The Buzz UG omukutu The Buzz UG kwetulio okulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo era nawe achekumide kumukutu chokola chamanyi dala ubala nyuku bango chekumide kumukutu ejo sinzi la mubitundu bie guanga ezenja ulo chokola chamanyi dala era nawe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kubango funa updates zo na wano kumukutu The Buzz UG wapula echiri wakati esaa zinu amauli akatambula kuground gala ganti walio shake omulala akwatidwa. Sheikh ya kwatidwa ono Imam Seguja oweka sana Luweru ya kwatidwa abebi tongole ebya security ono kumuku watana eva msuspectinga okubera omuku wabo abaye nyigida mubikolwa ebyo utuju ebigenda maso mugwanga ebya Uganda ila ono ba mkute nabanabenga webalinga bala ba nebamutwala olubamutwali demuka drone wabula basajja bamukute baba dene mundu ngatebali mu uniform ya maje na eba mkute nabana wenga webali umusajyo niba mtuwala na eba msuspectinga okubera omuku wabo abasiposa ringa ebikolwa ebyo utuju ebigenda mmaso mugwanga lya fe ya Uganda wabula abasida mbebu za chichi echigenda mmaso abasida kati esawa zinobuli msida mjali alimu kutia kwa waga mantini bulichigenda bulichikolwa echigenda mmaso mugwanga ya Uganda echo utuju government etandikira kuba siramu banonya basiramu boka wabula isonga lwachi esazi na basiramu bali kubunkenke wa manyi era na bamu kubakulembeze mudini eyo busiramu bava ne bagamanti tebala abasonga lwachi government evayo netandiko okwata basiramu bokanga baba lango kwenyigira mu bikolo ebyo butuju era abakulu mudini eyo busiramu bava ne bagamanti abantu abakola ebikola ebyo butuju bayizo kweita amanya ge dini eyo busiramu nainga tebako ngatibagoberera dini nga just bagala kuvumaganya edini yabwe eyo busiramu na ye esonga sofa wezi chobezi chali Sheikh oba Imam Seguja oweka sana Luweru na ye akwatidwa ebitongole bya security ngaba msuspectinga okubera omuku wabo abakola abayinyigira mu bikolwa ebyo butuju ebigenda maso mu gwanga erya Uganda ye sofa embera bweti obweri era President Museveni yagambye nti bonna bagenda kubanga babajjayo babakwate bonna abali emabega obulumbaganyi obuze butukwawo mu gwanga erya Uganda kubanga President Museveni yagambye nti bano basajja baze nga technology tuina nga tuli stead nga tuli ready tugenda kubabo natu bajjayo tubafefeta tubajjayo tubakube oluku ku mutwe tukimanye nti ekyo nacho chiwedde egwanga litambule emirembe gitambule abantu beyagalire mu nsi yawe oye President Museveni mubigambo bye yasubiza abana Uganda okumanya nti yasubiza abana Uganda nti buli kimu kigenda kuba kitambula bulungi bano abatuju ba ADF agenda kubanga abalwanyisa era abateke wali era aga matemba na kwela likita temba na kutia bulichimu chigenda kuba kitambula bulungi dala ye president wegwanga President Museveni na esawa zino bana Uganda bachali mukutia bachali mubunkenke wa amanyi ne yetu ino kumanya nti buli omu asabira munne era tulino kumanya nti buli omu abera vigilant buli omu abera ku munne tulino kumanya nti tubera ku alert bobo ino mtu gulabye guta tegira mchitundu genda otegezeko abakulu bechiku watako basubulu kuja balabe bamubuza kana nakatano yani avawa ila aze kolachi tusubulu kumanya antifena tube rao uliomu ateka ediso kumune tusubulu kumanya antitulu anisa bino ebikola ebyo butuju ebi genda maso mugwanga lya fe ya Uganda The Buzz UG kwetuli wetulio kulaba ntukutusako esonga nga bwezi imiride gwe chino kolabo watu naba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kubanga ofuna updates zona era nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga nga bwezi.